Sebalamu Faruku yazaalibwa mu famire y'abaana bana. Wabula oluvannyuma ye yasalawo okwewaggula n'ayawukana ku famire ye ne yeegatta ku kibinja kya GHETO e Kawempe. Lwaki? Kyaviirako ffe abamu oyingira GHETO oba nze oyingira GHETO like bwali buteesobola waka kuba kyatuuka ekiseera tata nga takyasobola tuyimirizaawo ate nga ne mama takola kati so ffe oba nze nensalawo vve waka nengenda mu bannange nendowooza nti emikwano like oba gye gisinga naye ate era twakkakananga tetulina bye tukola. Faruku omwana eyali omulungi yayingira GHETO era ekyaddirira kwe kwegatta ku banne abaalina emize egy'enjawulo. Era nga omanyi nti mutandise obeera mu group buli omu ajja n'omuze twesanga mufe ngera abatuze mu mulimu abanywa enjaga abanywa sigala abali amayirungi n'abanuusa amafuta. Sebo bwe watuuka mu bakinywi koggwe naawe wanywa. Tusaba bana abantu bayisa mu bantu 10 nga balina bye bakola notabaako kyokoppa. Kati abamu waliwo abalabanga bo tebajja sobola nywa njaga naye nga gamba nze njali amayirungi mu budde weebuti oba nze nja nywa enjaga mu budde bwange. Oli n'agamba afuba ku makya nze nja bbanga njinywa oba budde kuziba oba ki. Mu baana bano abasinga baalinga tebalina mirimu gye bakola gye bajjamu ssente. Abaffe zo ze baagulangamu enjaga baazijjangawa. Waliwo abaali bakola era eri abakola nga ye akola wabanyuse najja n'agamba ninamu ssente zange weeziti njagalayo obuti weebuti oba njagalayo enjaga wa ssente weeziti oba bumu n'abagamba bano abamu kambagulireyo nanafunyemu ssente n'agamba atunda baweeyo buli omu gumu banywemu ng'eriyo yabeerawo n'agamba kanire gundi ajja agula atugulire nengera abamu baakolanga najja ne ssente ze n'agabirako ku banne abatakola. Faruku ne banne baatandika okuyiga ebikonde okusobola okwerwanako wamu n'okufuna amaanyi agabba abantu byampuna. Training tekoleka nga toyinaamu ssente toyina kyogenda lyango ogivuddemu era abamu baagikolanga newekanga nga bano bayise wano ate batugambye bebikonde bakoze we bati newekanga nga abebikonde beebogeddeko nti bebabbye essimu abebikonde beebogeddeko kale bebasinga oba kale okutunya ekitundu. Munnange obadde okimanyi nti omuze ogutandika teguviikako nga n'enjaga bweri. Ebiragalagala ebyo si byangu nno bitandika era bivaako kizibu oba nga tofunye bantu bali logiki n'abategeera abasobola kukubuulira nti wokola kino oba oti. Buli omu akimanyi bulungi nti singa otandika omuze gw'okunywa walagi ate nga tolya bulungi akuyisa bubi era akosa obulamu bwo ku njaga kiri kitya. Tusobola kuŋŋamba nti ogenda kukeera ogende okozesa ebiragalagala oba ogenda onywa enjaga nga tolidde. Onaaginywa nga tolidde ojja kwekanga like mu bbanga ttini nnyo oba nga ddene nga bagamba gundi ali ku kitanda naye nga gwe abagikozesa ogimanyi ogamba munnaffe alabika otalya bulungi kuba ebyo ebintu byetaaga obbanga olya onywa era abasinga bangi bibamazeemu amaanyi n'omusanga nga yakogga lw'ebyo nga byamunywa nga mutini nga bwe buzibu bw'alina nga ali awo bituuka n'ebikubulako ekisaana eno oli ayinza okujja n'agamba noyo munnamu ekiki ng'alinya ng'omulalu naye nga tamanyi waayi lwaki nange bagamba ndiwe nti. Sebalamu atunnyonnyodde ebizibu bye yasanga mu muze guno. Challenge nyingi kuba like omala okozesa ebiragalalagala ebyo kuba mulina time n'ogamba so bwenaalya mmira wange nyamuvaamu ssaawa eziti kati essaawa ezo ng'omaze omuvaamu oba weetaaga obbanga olinawo ekyokulya nga kiri wali kati otaafunanga kyokulya nga oba nkuyite ntya ng'oba n'obunkenke ogamba kiki ngenda okukola okufuna kino kiki ngenda okukola era nga weekanga ogenze mu bintu byakubba n'ofuna ssente. Abavubuka abanywa ebiragalalagala oluusi babeera tebalabika bulungi. Abaffe bano abawala tebabeesambanga. Ate kati ate ekyo kyasinza okwanguyira ab'ebiragalalagala kuba bo abantu abasinga bamanyi nti omuntu abanga akubwa akola biki oba anywa omwenge akola biki abalina ssente most times era n'ababikola omusanga nga
alina mukazi wanyirira abakazi tebyabeeranga bizibu kuba wali era n'abamu nga bajja najja gye muli naze nnywamu ne gw'otasubira n'agamba naye sijja kwetaagayo weekati ani asigazaamu kamira nga muntu mukulu. Munnanga abavubuka bano baalinanga obumu era nga beeyita bannaakalyakaani One Love. Waliwo kye bayita One Love, tuwebiragalalagala tasobola asanga munne nga ali bubi ng'alinamu kasente n'atamuwa. Era ekyo kiteekawo omukwano eri ab'ebiragalalagala. Tolisanga abiragalalagala nti oba atabuseemu ne munnaawo biki bo eva baba happy. Abantu abo babeera poole nga banyweddemu naye kwata ku mukazi we lw'ojja okumulaba akamufaamu. Ekyabatabulanga oyagala olaba obuzibu bamugambe nti mukazi wo waliwo gayi waati ne waati nga tamumanyi. Olwo luba lutalo kuba weesanganga nga mwenna we muli awo ani akwana mukazi wa gundi nga mujja situka mwenna olunaku mulute mugaye tugenda nnoonya ono akola waati ne waati. Mwana wattu bano olw'embeera gye baabangamu n'obuyumba obubi bwe baabeerangamu oluusi bannaabwe baafanga. Era ng'enkuba weetonnya ziyiika zikola kizigwa. Abamu baabattanga bussi olw'obubbi naddala bakasolo guruupu. Ng'abayita bakasolo naye nga bakyasinza otigomya buli wamu ng'owuli ababoogerako like abo be twawulirako nga batugamba nno omuyaaya omu yabadde mu guruupu y'abagundi bamuse era nga ffe twakuba tumanyi abantu be basinza okutta babeeranga bakasolo mu kasolo guruupu. Era obubinja buno bwalinanga obubonero bwe baakozesanga okusobola okwekweka poliisi era poliisi yabasangamu obuzibu bungi. Kati waliwo teeke ng'oli agamba gw'owulira kino tatambulirawo kyusa ekifo dda wano wooti ne wooti. Era most times ne poliisi yalwangawo okukwata abamu kubanga abamu babeeranga ku kkubo nga bayimiridde gw'olowooza ali ku bibye kumbe y'omu kubaweereza sigina abako n'eddakiika ze waba biipingira nga mumuvinga era poliisi kyagikyalenjinga nga nnyo. Abaffe omwana eyali akuguse mu mize emikyamu egy'enjawulo ava atya mu buyaaye okufuuka omuntu ow'obuvunaanyizibwa gwe tulabako kati.